Deo mu kitabo ky'okubikkulirwa 17 tokoowawo. Let's go to the book of Revelation 17. Don't get tired of opening there. Bwe tunaabikkulawo emirundi 10 kikkirizibwa. Even though we open there 100 times, it's acceptable. Tuli ku nsonga y'omukazi omwenzi. We are on the issue of the adulterous woman Ayina amabeere amangi who has many breasts era atamizizza ensi yonna n'obwenzi bwe. and has made the entire world drunk with her adultery. Mukazi omwenzi The adulterous woman ayina amabeere amangi who has many breasts atamizizza ensi yonna n'obwenzi bwe. and has made the whole world drunk with her adultery. Ewandiika omukazi omwenzi Write down the adulterous woman. tukyamuyinako ebintu bingi. We've got a number of things about her. Bayibuli emuteekako ebintu bingi ebitiisa. The Bible writes down so many scary things about her. Ekisooka ayina omwenge, funawo oguwandiika. Tugezeeko okuggya ebintu Bayibuli byemuteekako. The first is that she has wine. Anywesa nti nnamba. Tebereza mwabatagenda nko mu bbaala eri abantu abasobola okugwa mu bbaala n'anywesa bonna abaliwo. She makes the whole world drunk. Just imagine someone who goes to the bar and buys alcohol for all the people there. Kyokubiri ayina enjegere asiba. Secondly, she has chains and she binds. Kyokusatu ayina Bayibuli ekiyita kyambika. Ayina ekitimba. The third is she has a net. Kirala Bayibuli egamba nti ayina obunnya bwa kanyigo. The Bible also says that she has a hole where you are pressed. Ekirala Bayibuli kyemwogerako mbu ayina obusaale bwa muliro. The Bible also says she has arrows of fire. Ate bw'aba afumita obusaale bwe And when she's piercing her arrows, afumita kibumba. she pierces the liver. Bayibuli egamba nti ekkubo lye bw'olikwata The Bible says that when you take her path, engero 7:27 ekkubo lye lyekkubo lyennyini eridda mu magombe mu kuzikirira. Proverbs 7:27, her path is the path that leads to the Hades into destruction. N'ebirala bingi bye tujja okutunuulira. And so many other things that you shall look at. Bwe tunaabeera bakwogera ku mukazi omwenzi, If we are to talk about the adulterous woman, tulina okukolayo lisiti y'amannya agali mu Bayibuli n'agatali mu Bayibuli naye nga ga byafaayo bikulu gye tuli. we need to note down the names that are in the Bible and those that are not, but when they are of great history or importance to us. Abaaliwo twakikwata ku katono. Those who are around, we handled it a little. Olwaleero okubuulira kwaye kujja kuba kutono. Today my preaching will be minimal, Tugenda kuyingira mu lutalo. and we are going to get into warfare. Kuba ne bwe tumanya ebingi ne twetika theory waabyo ne tutabiteeka mu nkola tusigala tumanyi naye nga tetulina maanyi gakiwangula. Because even if we know a lot, we just remain with a theory and we don't put it in practice, so we fail to overcome. Katugendeko mu kitabo ky'Okuva 23:32. Let's go to Exodus 23:32. Twagala kwogera ku masamba ge oba ekikoligo kye oba
ekyambika kye. We want to talk about her reproach. Mumujjukira twamulaba mu kitabo ky'Omubuulizi 7:26. Remember we saw her in Ecclesiastes 7:26. Ng'ayina obubalagazi obusingako ne ku bw'okufa. When her bitterness is more than that of death. Emikono gye ne batugamba njegere. And we were told her hands are chains. Ate omutima gwe kyambika. And her heart is a net. Ebintu byonna biba byogera ku mukazi omwenzi. All those things are spoken of the adulterous woman. Wandika kino. Note down this. Mu bwengula waliwo omwoyo gwe tulwanagana nagwo. In the realm there is a spirit we are fighting against. Mu bwengula waliwo omwoyo gwe tulwanagana nagwo. In the realm there is a spirit that we are fighting against. Yo Bible guyita omwoyo ogufuga ensi. The Bible calls it the spirit that rules over the world. Sirowooza nti essala zaffe zisobola okugujjawo. I don't think our prayers can eliminate it. Sirowooza. I don't think so. Eri abawulira nga balina amaanyi baali gusigukkuludde guveewo. There are those who feel they have the strength to uproot it so that it goes away. Naye mu ndowooza yange entono gye nnina ku Bible. But in my small understanding about the Bible, sirowooza nti tusobola okugusiguukululawo ne guvaawo. I don't think we can uproot it and it goes away. Okusinza ku bitono bye nj'okujjukiza. According to the few things I'll remind you of. Naye ng'ate tusobola okugwewala. But we can avoid it. Yesu yagamba bw'ati. Jesus said this. Omulangira w'ensi ajja naye mu nze tanninaamu kintu. The prince of this world is coming, but he has no root in me. Eyo point nkulu nnyo. That is a great point. Tegeeza ne Yesu teyagugoba. Meaning that even Jesus didn't cast it away. Agamba tugenda kusinkana naye. He said we are going to meet with him. Naye nga tugenda okusinkana naye. But as we meet, omulangira afuga ensi. The prince of the Mu world. nze talinaamu nkwaso yonna. Within me there is no attachment to him. Talinaamu butaka bwe, talina bw'ayinza kuteeka kigere. He has no citizenship and cannot place his foot anywhere. Era asaliddwa omusango. And he has already been condemned or judged. Munyambeko yamugobawo? Did he chase him away? Munzire yamugobawo? No. Pawulo n'atulabula mu Efeso 6. And Paul warns us in Ephesians 6. Bwe yatugamba okwambala ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda. When he tells us to dress up with the whole armor of God. Tulyoke tusobole okuyimirira ku lunaku olubi. So that we may be able to stand on the evil day. Kubanga mu bbanga awo tulwanagana n'ab'amasaza n'ab'obuyinza n'emyoyo egifuga omu bwengula. Because in the realm we fight against the principalities and the rulers of the world. Ebbanga Pawulo yaliwo. The time when Paul was there, teyatulaga nti yaleka bye ng'akijjeewo. he didn't show us that he left when he had cast it away and removed it. Yagamba mwambale ebyokulwanyisa. But he says put on the armor of God. Olunaku olw'omusinkana. So that the day you encounter him, even though he throws the arrows, because the arrows will find you dressed up, these arrows will not reach you. The Bible shows us that that spirit doesn't go away. But we have something to do about it. Today I feel the wrath. We are going to get into spiritual warfare. Before we confront the spirits in the realm, we want to first confront their positions or places within us. You know them. Amen. Let's be slow. In 30 minutes I'll be done with the preaching. Then we get into prayer. In the book of Exodus 23:32, God had drawn the Israelites from Egypt. Those who died did so. And those who remained also stayed there. Of the adult people who came from Egypt,
babiri bokka abatuuka mu nsi ensuubize. Only 2 reached the promised land. Abalala baakoma ku nnyimba. Others stopped at the singing. Osanga n'okwogera ebigambo ebinene tugenda mu nsi ensuubize ne batatuuka. And maybe speaking of the great words that we are going to the promised land, but they didn't get there. Ekiruma nga kinnumira ddala. It is hurting and it hurts me so much. Kinkaabya. It makes me weep. Ne Musa yabakulembera teyatuuka. Even Moses, who led them, didn't reach there. Bw'osoma Bakolinso ekisooka 10:5. When you read 1 Corinthians chapter 10 and verse 5, wandiika mpandiike. just note it down. Bagenda kulaga biki ebyalemesa abalonda abasooka okutambula ne Mukama okuyingira mu nsi ensuubize. They will show you what were the hindrances to the first chosen people of the Lord that hindered them to reach the promised land. Bakolinso ekisooka 10:5. That is 1 Corinthians chapter 10 and verse 5. Ku mize gye baalistinga wansi awo egyagaana abalonda okuyingira. Of the habits listed down that prevented them from entering there, Bayibuli egamba bangi ku bo Katonda teyabasiima. the Bible says that the Lord did not appreciate many of them. Kubanga ye kennyini yabazikiriza mu ddungu. For himself he made them perish in the wilderness. Bagenda okulaga lwaki yabazikiriza. When they show why they perished, Obwenzi bwalimu. one of them was adultery. Kiyite sex yalimu. Sex was there. Sex kye kimu ku bintu eby'amaanyi ennyo kye tumeggana nakyo. Sex is one of the greatest things that we are fighting with. Lwakusirika buli omu n'asirika naye ng'oluusi awulira kimutwala naye nga tajja kugamba neighbor. Just that at times one may remain silent, but he's being consumed and cannot narrate it to the neighbor. Musomi waffe tuukawo mangu ddala. Let us get there. Abamu ku balonde Some of the chosen balina ones, ekyabambala. something dressed them up. Ekimu ku byabakubisa obutayingira nsi ensuubize One of the things that struck them not to get into the promised land kwali kwegatta mu ngeri embi. was having sex in a way that wasn't right. Nina obulumi ku mutima. I have pain upon my heart. TVs ne radios nga tuwulira enjiri ebika ebyenjawulo. We hear different gospels over the televisions and radios. Obwenzi tebukooneddwako nnyo. But sex has not been handled so much. Ng'ate kye kimu ku bintu eby'amaanyi. Yet it's one of the great things. Senga okyukira neighbor n'omugamba neighbor beera wa musana. If you turn to your neighbor and tell your neighbor to be of Ekintu kino light, kikuyisa kitya how mubuuze. does this thing treat you? Ojja kulaba bwe yeebuzaabuza yayagala kuwamba byawandikibwa. Ayagala kuwamba byawandikibwa. Bayibuli egamba tulina amafuta tuli b'amaanyi. You can see how your neighbor wants to give you scriptures of being anointed, how you cast away demons. Essula eno Mukama yali abagambye mugondere malayika gwe mbadde okuva ku nnyumba 20. In this scripture, the Lord told them to obey the angel that he had given them from verse 20. Kubanga erinnya lyange lituula mu ye. Because his name dwells in him. Temumujeemera aleme bazikiriza mu kkubo. Do not disobey him so that he may not make you perish in the way. Gondere nnyo eddoboozi lye. Obey his voice so much, Abayingize mu nsi gye nabasuubiza. so that he takes you to the land that I promised Ensi to gye you. mbatwalamu. The land I'm taking you Olwo to, temulimu abantu. there are people there. Temujja gisanga nga njereere. You will not find it without Naye bwe people. munaaba mugondedde malayika, But when you obey the angel, mujja kgenda muwangula ggwanga limu ku limu. you overcome one nation by one. Temwekkiriranya n'amawanga ge musanzeewo. Do not compromise with the nations you found there. Temuwasanga mu bo. Do not marry from them. Kuba kemmala ne muwasa mugenda kubeera nga mutabudde ebintu. Because if you marry from them, you'll mix up everything. Ayongera okubawa ebintu ebirala bingi. And he continues to give them very many other Abagamba nja things. gobangawo limu ku limu. He says, I will take away one by one. Sijja bajjawo mulundi gumu. I will not take away all of them at Kemmala ne once. mbajjawo mulundi gumu. When I take them away at once, Temujja kuyiga kulwana. you will not learn how to fight. Ntaddewo amawanga ago I've placed there those muyigire ku nations go okulwana. so that you learn from them how to Buli omu funye fight. emikono okuba ebbanga. Everyone fold your fist and you box the air. Maama nnyabula bw'oli bwagifunye gyagira bw'ati. Ngambye funye omukono okuba ebbanga. Fold your fist and then Katonda you box ataddewo the air. amawanga
The Lord has placed the ng'oyigire ku nations go so that you learn from them okulwana. to fight. Mu Zabbuli Bayibuli etugamba In Psalms, the Bible tells Katonda us yayigiriza emikono gyaffe okulwana. the Lord trains our hands to fight. Kati ebizibu n'emitawaana ebimu bye tulaba The troubles and problems we behold, si lwakuba Katonda tasobola bijjawo, it's not because the Lord can't take them naye away, ayagala oyigire ku byo okulwana. but He wants you to learn from them to fight. Osubiddwa amina obadde olina ogiteeka. Amen. Tenazannyako ku bikonde I've ever played babateekerawo kibaga kickboxing. kirimu omusenyu kikaluba n'okikuba olwo n'oyiga kuba abantu naye osookerako eyo baga. They give you something hard and you begin boxing it. Bw'atakikuba If you don't box it n'oli akikuba and the other one boxes n'amala it, omwaka mulamba ng'akikuba, and the other one spends the entire year gwe boxing n'omala omwaka it, omulamba nga tokikuba, and you take a full year without mugenda boxing it, okwekwata mu ngalo bwe muti when you handshake, ng'ezooli ziringa ebyuma. his hands are like a metal. Gw'abadde takikuba ng'oba obulinga bwa bebbi. If you've not been boxing it, your fingers are like for a Katonda baby. agamba ndeseewo amawanga muyigire okwo okulwana. The Lord says, I've left there the nations so that you learn to fight from those nations. Busiribagoba bonna mulundi gumu. I will not take them away at once. Nja kujjangawo limu ku limu. I will take away one by one. Essula eyo ejja kunyumira. You will enjoy that chapter. N'abagamba bw'ati, And then he told them this. eggwanga lyonna Any nation lye munaalekawo that you live nga there, temuliwangudde, when you haven't overcome ligenda it, bafuukira ekyambika, it will become troublesome to you. ligenda bafuukira eriggwa. It will become a thorn. Mujja kuba muyingidde mu nsi yammwe As you get into your land, naye nga mulinamu amawanga agabacocca. you'll have the nations that are against Buli you. omu weenyenyenyenye Let tulabe. everyone shake from Oli the mu side. busika bwo You are in your naye inheritance, ng'oli ku liggwa. but when you are in the thorn, Nga balina okulwana ggwanga ku ggwanga. they had to fight nation by nation. Era tugenda kulaba And we are going to see ebifo bye baawangula the places where they mu overcame. ebyo baalina emirembe. In those places they had Buli peace. ggwanga lye baalekawo, And every nation they reserved. ebyanukwa bigamba The scriptures say, nga bwe baba batudde mu bifo byabwe when they are seated in their positions, bagabana n'entebe. they are sharing the chair. Ekyo kyakuyiga gye tuli. That is a lesson to us. Gamba amina tuwulire. Amen. Tugenze ku Lwasatu mu ebbiri agambye atya? tolagaananga ndagaano nabo Ekyo kikulu. so ne bakatonda baabwe tebatulanga mu nsi yo baleme okukoonoonya ku nze, Okay. kubanga bw'oliweereza bakatonda baabwe tekirirema kukyambika Tekirirema kubeera kyambika ddoboozi ddene, tekirirema kubeera kyambika mira ku ddusu. Tekirirema kubeera kyambika eggwanga lyonna lyolekawo ng'okkiriziganyiza nalyo Any nation that you spare when you have an agreement with ligenda them, kubeerera kyambika. it will become a snare to you. 13 Yoswa. Joshua 13:13. 13 Yoswa. Joshua 13 and verse 13. Tuli ku nsonga ey'omwoyo guno ogw'obwenzi. We are on the issue of immorality, Nga tulina okudiringa nagwo mangu. and we have to deal with it very fast. Bwe tumala ne tuguleka mu ffe If we dare spare it to be amongst us, ne tutadiringa nagwo kati, and we don't deal with it now, guyinza n'okugera ng'oyingidde mu busika bwo obw'obufumbo it can even wait for you to get into your inheritance of ne marriage, gufuuka ekyambika mu bufumbo bwo. and it becomes a snare in your marriage. Mbadde nkola okufumiitiriza I was meditating ng'olutalo ku nsonga eno ey'obwenzi bululi waggulu nnyo. the battle regarding the issue of sex or immorality is Buli very omu ku ffe high. lumusukumye ne lumuteeka mu kazinga kake. It has consumed each one of us and placed it in your own, Naye placed you Katonda in your own yeebazibwa atuwe island. ekyokuddamu leero. But we thank God because He's giving you an answer today. Agamba bantu bange mugolokoke mulwane. He's saying that my people rise up and fight. Mukozese obuyinza bwe nabawa. Use the authority I have given you. Gamba amina tulabe. Amen. Mu Yeremiya tusuubizibwa
In Jeremiah we are promised kuyita mu ggwe that through you ndimenya amawanga, I'll crush the nations. kuyita mu ggwe Through you ndimenya bakabaka, I'll crush the kings. ndimenya amagaali. I'll crush the Katonda agamba nja chariots. kuyita mu ggwe The Lord says that He will go through okutereeza you ebyayonooneka. to put right what went astray. Totuma Katonda mu lutalo, Don't send God to the battle. genda mu lutalo, Katonda abeere wamu naawe. Go to the Amen. battle and the Lord will be with you. Gamba Amen. amina esinga ku eyo. Amen. Obuwanguzi bwaffe. The victory is ours. Lwana ng'okimanyi olwanirira bibyo. Fight Amen. knowing you're fighting for what belongs to you. 13 Yoswa. Joshua 13:13. Wano Yoswa yali amaze okulembera abantu bayingidde mu nsi ensuubize. Here Joshua had already led the people to the promised land. Naye buli kika But every clan nga kirina okufuna obutaka bwakyo. had to get its citizenship. Nga bali mu gabana basooka kulwana ne balyoka bagabana. They were fighting and then what they get is what they share. Njagala tulabeyoka abatono. Njagala tulabeyoka abatono. I want us to see a few of them Abaagayaalirira okulwana kwabwe who tarried in their fighting ne biki ebyaddirira. and what happened thereafter. Olwaleero bwe talwanagana na mwoyo gwa bwenzi, Today, if we don't fight against the spirit of ku levo immorality yonna kwe guli, at any level at which it is, senga tomeggana, senga tolwanagana na kyoyo ekyo ekyokwematiza leero, if you don't fight against that spirit today, n'otuuka okuwasoba okufumbirwa ng'okyakikola and you reach marriage when you're still doing nga it, tewakiwangula, when you didn't overcome it, yagalagaana whether you like it or obufumbo not, bulimu olwatika. your marriage has a crack. Obufumbo bugenda kubeeramu olwatika. Your marriage will have a crack. Abantu bangi Very many people abaakolanga okwematiza bokka who would satisfy themselves n'atateeka kkomo ku kintu ekyo, and they would not place a limit upon it, n'atakiwangula ng'ali yekka, and they failed to overcome it n'agamba individually, kampase mpone, and they said, let me marry to get rid of agenda this. ogenda mu bufumbo, agenda ogenda mu bufumbo By the time they get into nga takyalina marriage, maanyi ga kwegatta. they have no strength of having Mukyala sex. waali The wife is there, amaanyi tegali, but there is no strength. maziga gabeera mangi. The tears are many. Olina kiwangula kati nga tonnaba kuwasa. You need to overcome it now before you marry. Kasita okireka n'okiwalabanya paka mu bufumbo, Once you carry it on until marriage, yagalagaana whether you like it or not, yakubeerera kyambika. it will become a snare to you. Olwaleero Today, twagala kuyingira mu lutalo lwa we mwoyo, want to get into spiritual warfare otuuke ku ddala ng'oli wa ddembe ng'okyali wekka. so that you reach a level when you're free while you are alone. Osubiddwa amina weebadde erina okugendera, Amen. ng'okkiriziganya n'ekyo nti oteekeddwa okubeera ow'eddembe mu linnya lya Mukama. You must be free in the name of the Lord. Kyukira neighbor, Turn to your mugambe neighbor. neighbor oteekeddwa okubeera ow'eddembe Tell him you must be free ng'okyali wekka. while you are still single. Ago amaziga tulina mangi nnyo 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 nnyo. We have very many tears in that angle. Abafumbo bali mu biti bya njawulo. The marrieds are in different categories. Gye bali They are there, amaanyi tewali. but there is no power or strength. Naye ng'ate omuntu ono atalina maanyi, But this person who is powerless, bw'atunuulira omuntu omulala afuna amaanyi. when they look at another person, they receive the power. Owulira obwenzi bwe buseetingiddwa. Do you see how the immorality is set? Kati gwe abadde agamba senga mumira nga mmaze tonnaba. Tonnaba. Abalala For the others, ebbugumu nga lingi ery'okwegatta. they have great desire to have sex. Bw'ayagala okwegatta naye mukyala tabyagalira ddala wadde omukwatako wadde omukoonako. Yet the wife they want to have sex with does not want at all, even if they are Feelingi touched. z'omukazi nga zaafiira ddala. The feelings of the woman are completely dead. Mujjukirako omuweereza yajja wano omukyala. Do you remember a minister who came here and was a Eyatuwa woman? obulokozi bewo yamala emyaka emeka? 9 yayogerera wano. Mukyala Bunjo. Tebereza mutume mulamba. Just imagine he's an apostle. Talina mu maanyi myaka 9
but has no strength for 9 years. ne bagamba kino tulumbiddwa tulwane. And they say that we've been attacked, we need to fight. Bameka baliwo ng'atuwa obujulizo. How many of us were present when she was Kiri testifying? common nnyo It is very common. ng'omusajja talina maanyi When the man is powerless, mukyala waali, but the woman is there. oluusi omwami alina amaanyi, At times the man has power, omukyala mukambwe empologoma eri awo tebagikwatako. but the wife is very bitter and tough. She's like a lion. Kamali n'okwanukula ekibuuzo kino. Let me respond to this question as well. Abafumbo bakirabi. The marrieds have seen it. Sajja wange yagala sex wa sexy. Obudde bw'ekiro butuuka omutima ne gwewanika. Abamu tebaagala na kudda waka lwa nsonga ezo. My husband loves sex so much. Whenever it comes to the night time, my heart is upset. Kati eriyo agamba Mukama ntwalayo ekyenzo nkisobola. And one is saying, Lord, take me there. You'll get tired of those things. You can get fed up of them. Oyogeza njala. You're speaking because you're hungry. N'abo bonna be bitami bye batu baali boogera. Even those who are fed up used to speak just Luli as you. lutalo. The other one is a battle. Eriyo obusale obw'omuliro. They are arrows of fire. Eriyo n'obusale bw'obunnyogovu. And they are arrows of coldness. Bwe katakuba mukyala kakuba mwami. If it doesn't strike the man, it will strike the woman. Omwami bayinza mukubisa ka muliro, omukyala ne bamukubisa ka bunnyogovu. The man might be stricken by the arrow of fire, while the woman is stricken by the arrow of coldness. Tebakwatagana. They are not in unity. Babulaza oba abasajja abamu agenda okudda nga akutta omuliro. The brothers or the men, at times they come when they are on fire. Lwaki akutta omuliro? Why are they on fire? Byalabye ne byawulire n'ebimuyise mu maaso byonna byakyajinze. Whatever they have seen, whatever has passed through within their area has charged them up. Muli bulungi. Are we okay? Kama n'amuyamba. And the Lord helps him. N'atagwayo eri. And he doesn't fall there. Agamba ebbugumu lino kanditwale eka. And he says, let me take this warmth home. Agenda okukutuuka kange eriyo nkokola tonkwata kondeka. And when he reaches home, he's told, do not even touch me. Tugenda kulwana olutalo mu linnya lya Mukama. We are going to fight a battle in the name Gamba of the mina ya mpaka. Amen. Agambye ate Yoswa 13:13. Naye abaana ba Isirayiri tebagoba Abagesuli newankubadde Abamakazi. Naye Gesuli ne Makazi ne babeera wakati mu Isirayiri ne kaakano. Wangi. Owulira nga chansi yaliwo eyogoba ne batabagoba? Do you hear that there was a chance to cast them away, but they didn't? Kyekibaawo. What happens Bwe kutuuka okubeera ng'otudde n'omulabe wo. is to sit with your enemy. Tweyongereyo. Weewaawo. Wow. Mujja kunziramu tweyongereyo. Weewaawo. 14:13 n'agamba atya Yoswa. Tukyali mu kitabo ekyo ekya Yoswa. Joshua 14:13, what does it say? Yoswa n'amusabira omukisa n'amuwa Kalebu omwana wa Yefune Kebbulooni okuba obusika. Kebbulooni kyerwava lubeera obusika bwa Kalebu omwana wa Yefune Omukenizi ne kaakano. Genda maaso. Kubanga yagoberera ddala Mukama Katonda wa Isirayiri. Yamugoberera ddala, yatambula ne Katonda. He walked with the Lord and followed him wholeheartedly. Yateeka ebintu mu nkola. He put everything into practice. Mukyaliyo? Weewaawo. Eddoboozi lyali libadde lisingakaawo. Mukyaliyo? Weewaawo. Mujjukira Kalebu nga yali musajja wa kulwana. Do you remember that Caleb was a man of war? Tambula na Katonda, kulwana, bw'alaba ebimalamu amaanyi ayogera asinzidde ku kikatonda we kikyali gyali. He would walk with the Lord and fight. Whatever he would speak was according to what the Lord is to him. Genda mu 15. Let's go to 15. Tugibuusebuuse kuba njagala tuyingire mu lutalo lw'omwoyo. We are skipping some verses because I want us to get 15:63. 15 and verse 63. Yoswa 15:63 agambye ate. Era Abayebusi be baali mu Yerusaalemi abaana ba Yuda ne batayinza kubagobamu. Naye Abayebusi ne babeera wamu n'abaana ba Yuda mu Yerusaalemi ne kaakano. Bakola batya? Ne babeera wamu nabo. Isirayiri yalwana oba erwana entalo zo za buliwo, teri kuzina ezaffe ez'omwoyo nkumenya nkukuba
tomanya nakumanya oba okwasizza bali balwana ntalo za buliwo omuyebusi wuuyo omufirisuuti wuuyo bamulabako mu buliwo. The Israelites fight physical battles. They fight against the Jebusites when they are seeing them. ezimu ku nnyiriri ezisembayo kuba njagala tuyingire mu lutalo lw'omwoyo. One of the last verses, because I want us to get into spiritual warfare. genda mu Judges ekyabalamuzi. Let's go to Judges. 19. Judges chapter 1 and verse 19. essuula eno This chapter, eraga ebika it shows the tribes ebyagayaalirira okulwana. that were hesitant in fighting. Katonda okuwa ekisuubizo kyangu For the Lord to give you a promise is easy, naye gwe kyangu nnyo kigabana n'omulabe wo but it's very easy for you to share it with your enemy paka ng'olwanya otwale amatwale go. until you fight and take your kyukira possession. neiba mugambe tuli mu lutalo. Turn to your neighbor, tell him, oh, how we are in Ddoboozi the ddene battle. tuli mu lutalo. We are in the battle. Ate naddala olw'obufumbo, More so regarding marriage, naddala olw'okwegatta. more so regarding sex. Olutalo lw'okwegatta lukulu nnyo. The battle of sex is very important. Bw'oba okyali wekka lukukunya wekka. If you're single, it will fold you alone. Bw'oba mufumbo lubakunya babiri. If you're married, it will hold you, both of Buli you. ekituuka ku ggwe Whatever comes to you, munno oba ayagala oba tayagala whether the other party wants or not, kiba kimutuuseeko. exactly they experience Twagala it. kulwana n'omwoyo guno ogw'okwaka. We want to fight against the spirit of lust. Ebirooto byonna bye tuloota, All the dreams we get, ebirooto by'oloota the dreams you get, bisobola okulaga oyimiridde otya mu bintu by'okwegatta. they can show you how you're standing regarding sex. Nakwatibwako nnyo I was so much Mukama touched nga mpa message eno. when the Lord was giving me this Nabagamba. message. And I told you, Message ezisinga obungi zenfuna. most of the messages I receive, Ezimu Mukama nzikiriza ne nziyitamuko. some of them the Lord permits me to experience Ne them. ntegeera abantu ki kye bali. And I understand what people are Bwe going mba through. sigiyiseemu, If I've not experienced bwe mba ndi mu it, kiseera ekyo eky'okufuna message, if I'm in that time of receiving the nfuna abantu message, abasukka mu basatu I receive more than 3 people. nga si baawano When they are not nga from bakuba here, banyweza ekintu kye kimu but ekyo. when they are coming, establishing the same thing. Mukyaliyo? Are we still there? Ebimu ku bintu Mukama bye yandabula Some of the things that the Lord wants me of, biri bisatu. they are 3 things. Nze I myself. ekisooka 1, weekuuma abakazi. be careful of women. Abakazi yali ndwadde yange nnene, Women were a great disease of mine. kyali kyambika kinene It was a great snare nga sinnaba kulokoka. before I got saved. Mwe mwesimye abooluganda. Lucky are you, brethren. Nabala abakazi be nabeerako nabo When I counted the number of women nga I bagenda was mu with, 80 they were about 80 nga sinnakulokoka. before I got saved. Abamu tebyali mu kwekwana. Some of them we did not even betroth each Bwe other. mwesanze bwe mwerabye bwe mwegase mwawukanye. Where you find each other, you have sex, you separate. Abalala That's all. yakusaba twegatteko naawe Others would request, let us have sex with nga you. kyafuuka ng'okukwata mu ngalo. It is like just having a handshake. Kankubuuza wakakwata abantu bameka mu ngalo gwo Let me ask you, how many people have you shaken their hands? nga nkyali muto ku myaka 9 When I was still young at 9 bwe years, naluzingira embeerera yange ey'obusajja. that's when I lost my male virginity. Eyandetera ogiruzinga The one who made me lose yali mukulu was an adult. mukulu muwanvu mujjukira nga mutunule bwe nti muwanvu takoma. Was an adult tall. I still recall how she was looking Ekyo like. kyagenda ku bwongo. That went into Teri my muntu mind. atwala mbeererayo n'omwerabira. There is no one who goes there and you forget about Mwe them. musekerera nze naye nammwe bwe muto bwe muli. You're laughing at me, but it's the same story Ab'omu with makkati you. awo nsobola obbeerabira. You may forget those who are in the Naye middle. ono yatwala ekintu ekikulu ku bulamu But bwange. this one who took the most important thing in Endowooza life, yange neeyonooneka. my mind was perverted. Bwe nagwa mbanywa enjaga When I came to the drug bali addict, bakyawupiri teri kumulondoola. Gile- Asalawo obusazi bakyawupiri nga bula bataano leero kwoli naawe gwe lindako omulundi mulala. Teri kukaayana kyansi egguddeko. there is no one to follow up with them. They just count 1, 2, 3, 4, 5. You're for today, for you wait Endowooza tomorrow. neeyonooneka. And my mind was corrupted. Pa Katonda ekitiibwa okumalako omwaka nga seegase na muntu oyinza obutakimanya. Amen.
tekiina makulu gy'oli. I glorify God for me to finish a year Bwe nsika without Senfuma having oli sex with omukadde. anyone. You missed the other old Senfuma. Bwe nsika Senfuma omukadde ne mujjukira When I recall the old Senfuma ku bakazi regarding ne women, ntuna Senfuma leero gwe nninawo, and I consider the current Senfuma, ono Yesu yamukutteko yekka. only Jesus has touched him. Amen. Yali ndwadde yange ennene. It was a terrible disease Bwe to me. ndokoka ekyo kyantawaanya. When I got saved, it was a problem Nabeeranga to mu me. saavisi nga siziriimu. I would be in the service but absent. Tutendereza naye sitendereza. Praising but I'm not praising. Bala ani ayingidde nga mukazi. I am just looking at whoever is entering, a woman. Alaba ekyo. Just look at that one. Bino bye byabanga ebirowoozo byange. These were my thoughts. Senga nze pastor waawo nalisuze n'oyo. If I am the pastor of this place, I would have had sex with that one. Ayayaya laba ate kiri. Just look at the other one. Wakati mu saavisi. Just in the middle of the service. Ebirowoozo nga bivundu. The thoughts were rotten. Mwe mwesimye abooluganda. Brethren, you are lucky. Naddanga eka ne nkaaba. I would go back home and Mukama cry. ntaase ekintu kintwala. Lord, save me from this. It's consuming Okulokoka me. nalokoka. I got saved. Ne mpulira nga nkyayina emigwa gy'amaanyi. But I feel I still have chains that are very great. Tegirabika. They are not Naye nga nze visible, ngimanyi. but I knew them. Wabanga oli awo. Ate ekkanisa gye twalimu ng'abantu bayita bwereere bannange. And the church where we were, people would come half naked. Bali ku kituuti. They are on the pulpit. Agasambi g'abakazi aganene bwe gati, obutono bwe buti, obuwanvu obuddugavu obweru, ebikadde n'ebipya n'ebitoototo byonna. All categories of thighs, small, big, black, brown, any category. Nga ze saavisi yange ngimalira awo. So I would finish up my service there. Senga ayongera okwekyusaako nno bwa. If she can change a little more. Baabonyaabonya nze, abaana abala baabonyaabonya nze. The women troubled me so much. Kyala Musumba ng'atuula eri waggulu. The pastor's wife would sit up. Ayambadde mu mukono eno. She's putting on very short Bw'agenda clothes. okutuula n'abikkawo akagoye pa. When she's sitting, she puts there a piece of cloth. Tutandika ga senga kagwa, senga kagwa. And then you begin saying, I wish it falls down, I wish it falls down. Nga byensabirira. That was my prayer. Mwe mwesimye tebirina makulu gye muli. You are lucky this has no meaning to you. Otudde omulala n'ajja. As you're seated, another one comes. Bino bye byamba nga mbirowoozo. This is what would be in my Ne mind. bannamukadde nabo ne bajja. Even the old ones would come. Nga nnamukadde mugoba mbirowoozo I just tasembera. cast away the old one, not to come Senga to my tansemberera mind. oyo. That one should not come closer. Era naye to me. n'awulira eddoboozi ly'embirowoozo byange ne yeeyongerayo. And she also hearkens to the voice in my Nempulira nga thoughts and muwonye. moves. Obusaale nga buyita mu birowoozo. The arrows that pass through the thoughts. Katonda kwe kumpalula That's how the Lord drew me. n'agenda ng'afunza eby'emirimu. He began narrowing down all those thoughts. Ne mbeera nga sikyasobola kwepangisiriza nnyumba. And I reached a level where I could not rent a house. Kifo ky'okudda e Kasawo. Instead of going back to Kasao, Nga nagenda kusula wa muganda wange. I had to go and stay with my brother Luumu emu. in a single room. Nakusula wansi wa kitanda kyabwe. And I had to sleep under their bed. Ke kaseera we yawasiza. That's the time when he married. Awasiza mu birowoozo ebivundu. He's marrying when my thoughts are rotten. Sirina waakuddukira. I have nowhere to run to, Wansi wa kitanda. just under the bed. Bavubuka. They are youths. Bagole. They are newly married. Nze mulwadde. I am sick. Ate nze nagenze gye bali. And it's I who went to them. Ate ng'etteeka erifuga ennakulabya waali ababbi. And in Nakulabia there were many thieves there. Bwe muyingira. When you enter, Muteeka ebiti bisatu ku luggi. Kimu, bibiri, bisatu. you place pieces of wood, three of them, Teri kufuluma. on the door. No getting out. Katonda yanyigiriza nze. The Lord pressed me.
saamanya nti essala ziri ze nakola wano waziddiramu. I didn't know that he was answering the prayers that I had made. Nga bwe neebaka seegolola. When I would sleep, I would not stretch myself. Bwe nagololanga bwe nti okugulu nga nninnya mu mazzi mu bbaafu kubanga ebbaafu zaabeeranga wansi ez'amazzi. Whenever I would stretch my legs, I would step in the basins of water that were under the bed. Kati neebakanga neefunyizaamu. So I would sleep when I am folding my legs. Ng'abafumba abagole. Just as the newly married, Balina okwegatta. they must have sex. Beegattira wa? Where are they having sex Mu from? matu gange In my ears. ne bwe boogera kaama nkawulira. Even though it's a whisper, I would hear it. Ddi lwe bataazanyanga sex? When would they not have sex? Omukyala agenze mu nsonga. When the woman was in her Nga periods. nkimanya nti kati yazigenzeemu ewu. So I would know that she's in her periods, then I would say, at least. Bannaye guli obuliro. That fire, Nakwatanga suuka. I would get my bed sheet Nengipatika mu kamwa. and I would put it in my mouth. Nakabanga ebiriyo n'ebitaliyo. I would cry of what is present and what isn't. Uli omuliro. That fire, Nga nabo tebalekerawo bye bakola. they would never stop doing whatever they were doing. Omwaka ne gunzigweramu. A full year passed by. Ne nkendeeza okukaaba. I reduced on the crying, Embeera tekyuse. but the situation hadn't changed. Nenze nkyuse. But I had changed. Omwaka ogwokubiri gugenda okunzigweramu. But at the end of the second year, Nga ne bwe bakikola. even though they would do it, Tekikyankaabe. I would not cry. Saamanya nti myaka ebiri. I didn't know that in 2 years, Katonda mwe yali addiramu essaala yange. that's when the Lord was answering my prayers. Nga tekikyankosa. I would not be hurt, Ninga atakyali nze. as if I wasn't myself. Mukama mpa ekisa. The Lord gave me grace. Nvaawo ng'ebirowoozo byange bikyuse. I left when my mind was transformed. Ng'ebisambi by'abakazi tebikyankuba kuba nsula ku kyoto ky'abeegatta. I would not be stricken by the thighs of the woman because I would sleep at the altar of those having sex. Muli mutya abooluganda? How are you? Mmwe byabasangawa mmwe. Where have these things met you even? Funa ennyumba. I got a house. Abaana bali mu kkanisa babaza. There are ladies in church who can trick you. Twali ku heritage awo. We were at Heritage. Seere bye bantadde ku budinkoni ntera okubuulirayoko bwe mbuulirayo bakwatibwako nnyo bwe bakwatibwako bambuza obeera ludda wa brother. Ebiseera bwe nali si pastor bampita brother. Obeera ludda wa? Those days I was a deacon, and at times I would preach and they would say that they are touched by the message. So after they would ask, brother, Abaana where do you balamukyalira stay? abalenzi ng'omuliro gwakutte. When the girls or the women are on fire, they visit the boys or men. Nabirabako. I have seen these things. Kati olw'okuba nalinamu kiwempe Because I had a papyrus mat, nasaagala muntu ankyalira. I didn't want anyone to visit me. Nkulagirira paka lwe nkuzannyira ku bwongo ne twawukana nga totegedde wa gye nsula. I direct you and play on your mind until you Mbeera don't side awo, understand where I stay. awo. You just pass there. Mukono That side, gutandikira eno there. guggweera eno. I start from this side and end from this side. Ngenda mbulira enjiri ono yabeerayo omuntu yampa ekitanda kati obuliri bwange ne buddako ku waggulu ku kitanda ekiwempe ne kiddako waggulu ku kitanda. So I went Ndaba and nga Katonda atambudde ennyo. preached the gospel. Someone gave me a bed, so I carried the papyrus mat to the bed, and I was at least elevated. Ye abaana baba bayitaayitamu era abamu ne bangwako. Obeera wano? Wano obeera? So some of them were passing by and they found me and they said, this is where you stay. Bagenda beeragirira mpola mpola. So they went directing each other. Naye bwe bajjanga ew'omuwulu When they would come to this bachelor atalina ntebe who doesn't have chairs, baagalamiranga ku kitanda kyange they would sleep on my bed ne or lie on beefuula my bed. abakooye ennyo. Omanyi natambudde dda nkooye nnyo. So they would make themselves tired. You know, I've been walking since the Agalamidde. time. I'm tired. Akabuga ke nga kakulingiza bwe kati. She's lying on the bed when her city is peeping to you a Naye little. olw'emyaka giri ebiri But because of the other 2 nga ne bwe years, nkalaba
even though I would see it. abadde katonda abooluganda. Surely Amen. this has been God. Gambye abadde katonda. Amen. Neewe agenda kubeera katonda. Even on the side, Ogenda kiwangula. you will overcome. Sigenda kwerabira. I will not forget. Kino sirirekayo kyogera. I will never stop speaking about this. Bino njiri yanju ku nju. This door-to-door gospel. N'akamala okuva mu luyiira bwe lutyo. So coming out of such a burning, Kyalana nga yingira ombuulira enjiri. the woman told me, Onsanze "Enter nkola and mirimu preach gyange to mu me. nnyumba sijja kufuluma yingira. You found me doing my housework, so come in, I'm not Bwe getting out." nayingira ne ntula mu ntebe ze yayanguyira oluggi n'alugala. When I entered and sat in her chairs, she closed the door immediately. N'alusiba. She closed it immediately. N'ambuuza wayononeka. N'ambuuza wayononeka. Then he asked me, "Are you already Oli corrupted? mulamu. Are you alive or are you fine?" Yajjako blouse ku speed. She took off her blouse very N'ajjako fast. skirt ku speed. Took off the skirt very fast. Bannange n'endaba agasambi ageeru aganene. So I saw the brown fat thighs. Ntandika okwagala okukwata bayibuli ngiteeke wa. I almost desired to carry the Bible and put it Ng'ataddeko ebigambo aside. byesobola kuyisa wano mu kamwa. And she was speaking words that I can't even speak Nkwetaaga. out. He said, "I need you." Ng'alabika bulungi. She was nice looking. Bwe nateebereza emyaka gyaye giri ebiri. When I imagined the 2 years N'obutonotono bwe nkuŋŋaanyizzaawo mu Katonda. and the little that I have gathered in the Ne Lord, nzijukira ebisambi bya Derira engeri gye byatawanyamu Samusooni. and I remembered how the thighs of Delilah disturbed Ng'omubiri Samson gwange gukyetaaga. when my body was still in need. Bwe najjukira ebyo ne ŋŋamba. When I recalled that, I said, Sagala kumera nnyawo nkolagana yange na Yesu. "I don't want to break my relationship with Ng'omukazi Jesus." alabika bulungi. The woman was good looking. Mugamba sigenda kwegatta naawe. I said, "I will not have sex with you." Si lwakuba alabika bubi. Not because she was ugly. Mugamba lwa Yesu. Olwali okwatula erinnya lwa Yesu. Maama. Ne mpulira nga ate awo sikyakikoledde ddala sijja kikola. Amen. I said because of the name of Jesus. So when I confessed that name within me, I felt I cannot and I will never do it. Nejjukira neiba mumbulize gwe neiba tofunayo okuwadde n'obusaale n'akatono obeera wa. Ask your neighbor, don't you receive any arrows? Where do you live? Nyumyamu naye mugambe nyumiza. Have a conversation. Let your neighbor tell you. N'oli kaddugala ayogedde ebibye. Even the other dark-skinned man has spoken his experience. Bwe nayogera sijja kikola lwa Yesu. When I said I will not do it because Ne of nkiddamu ne Christ. mugamba ebyo byonna nabikolako dda temuli bulamu. And I told her, "I've ever done all that and there is no life." Ng'eno njatula buwanguzi omubiri gukyagala. I was declaring victory when the body Ne desired nyiikira it. kwatula ekyo nakikolako naye temuli bulamu Yesu yalimu obulamu. Then I said that I left it because there is no life. Jesus has life. Mukama n'annyamba. The Lord helped Mukazi me. n'akwata Leesu. She got hold of Ne mpulira ddala sikyakikoledde ddala. covered up herself, so I felt within me I cannot do it and I will not do it. Jjukira ennyumba ekyali nsibe. Remember, the house is still locked. Kyaŋŋamba mbadde nkyagala. What she was telling me, I really need Naye it. mpise ku lugwanyu. But I have escaped narrowly. N'aŋŋamba no ndokose. Then she said, "I am now saved. I am saved." Ne mwatuza obulokozi. I led her into Wakyali confession. wasibe. It is still locked. Nga yeesibye Leesu aswaddemuuko nazaako. She had tied a piece of cloth around herself. N'aggulawo. Then she opened the door. Omulokole ne Bayibuli ye. The born again with his Bible. Katonda yataasa tewaliwo baabukedda. The Lord saved me because Bukede was not Ne there. nsottoka nga nfulumayo bwenti. So I came out walking slowly. Senga waliwo ab'amawulire oba nnyonnyola otya. If there were news reporters there, how do Katonda you ajja explain? kuwanguza ebikemo byonna. Amen. The Lord will help you overcome all temptations. Awamu n'okukemebwa Mukama n'akuteekerangawo obuddukiro. In this all temptations, the Lord will provide refuge for us. Togenda kulemererwa. You will not fail. Yesu
yesu wo teyalemererwa. Jesus is not a failure. Gamba amina ya mpaka. Amen. Wekyajinge tuli mu lutalo. Charge up yourself, we are in Abalungi warfare. tebaggwayo. The beautiful ones never come to Ombiri gwo end. gukyagala. Your body desires it. Tusome ekyandiko kyaffe tuve wano. Let's read our scriptures and then we can go away. Nagambye kyabalamuzeemu 19 kyekisembayo. Judges 1:19, that's Tugenda the last kuyingira one. mu lutalo. We are going to get into spiritual Okulumbagana warfare, obusaale mu birowoozo. to confront the arrows in the thoughts, Obusaale obw'okwaka. the arrows of lust, Okulumbagana agaloota agabi. the evil thoughts. Tuli mu mulembe. We are in a generation Ng'abantu beegatta n'ensolo. where people have sex with animals. Ekyo tokiyita kitono kijja kirabira ebyandiko byakyo. Don't call that minor. We shall see the scriptures that are attached to Soma olwo it. tumalirize. Let's read this and conclude. ekyabalamuzi essula esooka olunyirwa 19. Era Mukama yali wamu ne Yuda n'agoba abaatuula mu nsi y'ensozi, kubanga teyayinza kugoba abaatuula mu kiwonvu, kubanga baali balina amagaali g'ekyuma. Ate ekiddako. Ne bawa Kalebu Kebbulooni nga Musa bwe yayogera, n'agobera omwo abaana b'abantu aba Anaki, n'abaana ba Benyamini ne batagoba Abayebusi abaatuula mu Yerusaalemi. Naye Abayebusi ne batuula n'abaana ba Benyamini mu Yerusaalemi ne leero. Mukiwulira ekigambo ekyo nga bajja bakidiŋŋana. Do you see that? Buli that word ggwanga is lye repeated? bataagobangawo. Every nation they failed to cast away. Bayingidde mu busika They are in their inheritance, naye nga batudde n'abalabe baabwe. but seated with their enemies. Kiddire eri ery'obufumbo bwo. Far be it in your marriage. Ngambye kiddire eri ery'obufumbo bwo. Far be it in your marriage. Togenda kubeera naliggwa mu linnya lya Yesu. You will not have a thorn in the Tolibeera name of Jesus. namugjawo mu linnya lya Yesu. You will not have a co-wife in the name of Jesus. Abamu bagamba oba mbeera naye. Some say whether I have her, it's okay. Genda obuze Sara ne Agali ki ekyaliwo. Go and ask Sarah and Hagar what happened. Jjayo ekiweebwayo kyo. Pick your offertory. Twagala kiwaayo. We want to offer. Tugenda kuyingira mu lutalo lw'omwoyo. Then we get into spiritual warfare Okulumbagana buli busaale obw'omuliro. to confront all the arrows of fire, Obusaale obw'okunyogoga. the arrows of coldness, Obusaale obw'okwaka. the arrows of lust, Obusaale obw'obwenzi. the arrows of immorality, Obusaale obw'ebirooto ebibi. the arrows of evil thoughts. Jjayo mangu ekiweebwayo kyo mukwano. Pick your offertory very fast. Oluvannyuma oyimirire. Thereafter stand up. Tugenda mu lutalo. We are getting into Byoyitamu warfare. obimanyi. You know your experiences, Agalooto gonna g'oyinza okuloota. all the dreams that you may get. Abamu baloota beegatta na mbwa. Some have dreams of having sex with their dogs. Abalala beegatta n'abaana baabwe mu birooto. Some have sex with their sons in the dream. Ebyo si byoteekeddwa okuloota. That's not what you ought to dream about. Abaatusooka Our forefathers, baalootanga bamalayika. they would have dreams of the angels. Senga nfuna ababikkirizaamu waakiri. At least if I get those who believe in this. Sisita yimirira ku magulu go, abayimbi mulinnya ekituuti. Stand up on your feet as the worship Buli team atudde ascends yimirira. the pulpit. Everyone stand up. Buli atudde yimirira. Everyone sitting, stand up. Te emikono gyo, buli omu te emikono gyo, gye emikono mu kifuba tugenda mu lutalo. Release your hands, remove them from the chest because we are getting into warfare. Rasatarabakosheke. Obuwanguzi buli ku sayidi yo. Victory is on your side. Ngambye obuwanguzi gwe mugabo gwo. Victory is your portion. Yesu bw'aba yawangula naawe ogenda kuwangula. If Jesus overcame, you will also overcome. Susan okyatudde? Teeka emikono gyo mu bbanga, mikono gya kulwana. Lift up your hands, the hands are for warfare. Mukowole nti Yesu, Yesu, ddoboozi ddeneko Yesu, Yesu, nkwebaza olwaleero. nkwebaza olwaleero. Nyambaze ekiruyi Nyambaze ekiruyi eky'olutalo eky'olutalo olw'omwoyo. olw'omwoyo. Nyambaze ekiruyi Nyambaze ekiruyi
olw'olutalo ku mwoyo guno mu mwoyo guno ogw'obwenzi, omwoyo gw'okwaka, omwoyo gw'ebirooto ebibi, amaanyi g'ekizikiza. olw'olumu mpulira nga kimpangula, naye nkwebaza ti awamu n'okukemebwa oteekawo obuddukiro. olwaleero buli ggwanga lyonna eriri mu nze eritakkirizibwa eri Katonda, buli muze gwonna oguli mu nze nga nze ngumanyi ne Katonda wange agumanyi ti omuze guno mubi. olwaleero kozesa obuyinza n'amaanyi ebimpeebwa ku maanyi gano ag'emagombe, amaanyi amabi, obusaale obubi, ekikoli g'ekibi, emikono gy'obwenzi giragira leero numbagana buli kirooto ekyobubi, ekirooto ebyokwegatta n'abafu, ebirooto ebyokwegatta n'abaana, ebirooto ebyokwegatta n'ebisolo, tulumbagana. Yingira mu lutalo olw'omwoyo mangu ddala. tosaaga totunula butunuzi. obusaale omanyi bwe bukuyisa. obufumbo omugabo gwo, obufumbo kisuubizo kyo, ekyandibanga kyali mikono gya mulabe. Kirowoozo ky'okwegatta, lwanagana na buli linnya lya muntu eribadde likusikiriza mu layini eyo. buli linnya lya muntu omulabe mwabadde asibira endowooza yo. menya kuba kyoyitamu. buli ggwanga lyonna na buli maanyi ag'ekizikiza, agaloota agabi, tugalumbagana mu linnya lya Mukama, mu linnya la Yesu, mu linnya la Yesu, mu linnya la Yesu. tulumbagana omwoyo gw'okwematiza. menya rwana. yongera beera n'ekiruyi ekyo.
tosirika, oli mu lutalo tosirika. Lwanirira omwami wo, lwanirira mukyala wo, lwanirira famire yo, lwanirira obufumbo bwo, lwanirira abaana bo. Tuli mu lutalo, tuli mu lutalo, tuli mu lutalo. Lwana, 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 lwana kuba omwoyo gw'obwenzi mu famire y'ewamwe. Yesu mwana wa Katonda omulamu, ababadde okulemererwa, ababadde okudda amabega, ababadde ekikwo, ababadde ekivume, ababadde okwaga, ababadde amanya agagoberera, ababadde amanya agalemesa, ababadde emitego egisiba, ababadde ekinnya ekiwanvu, ababadde omuguwa mu linnya lya Yesu olwaleero Mukama ng'amazzi amangi mpagule, olwaleero Mukama ngamba okuwagula ekyawagula taata wange, ekyawagula maama wange, ekyawagula jjajja wange, olwaleero nzimatuka. Ekibadde kiwamba famire, ekibadde kiwamba abaana, ekibadde kigoberera omusaayi, omwoyo gw'obwenzi ogwo, omwoyo gw'okwaga. Mukama mbirowooza ebikyamu ebibadde bigenda mu nda yange, olwaleero mpagula. Mukama yenze embazzi erwana, Mukama yenze embazzi erwana, onaakozesa okumenyamenya ebigo, onaakozesa okumenyamenya amawanga, onaakozesa okumenyamenya obujeemu. Mukama nyambaza amaanyi, wembadde nziridde emabega, wembadde nemererwa, wembadde nkudde, awabadde emikuba egisiba, olwaleero ndagirira nteebwa. Awabadde amaanyi agawambye, awabadde ekivume ekiwambye, awabadde omusaayi oguwambye, awabadde endagaano eyakolebwa mu linnya lya Yesu, awabadde okufa, olwaleero nzimatuka, olwaleero nzimatuka, olwaleero nteebwa. Robozekayaraba, rabazendererebo, rabababababa. Mukama nyambaza amaanyi, Mukama nyambaza okuwagula, Mukama nyambaza obuwanguzi. Awabadde ekivume, ekyekivume ekya famire, ekyekivume eky'obwenzi, ekyekivume eky'okwaka, ekyeky'okwematiza, Mukama eky'okwaka ekyo, olwaleero ekibadde ekyasiba amanya, ekibadde ekyasiba abaana, ekibadde ekyawamba nga famire esibikwa, ekyekivume ekitambula, olwaleero Mukama isimatuka. Menyamenya amaanyi g'omulabe, menyamenya amaanyi g'omubi, nyonoona endagaano eyakolebwa, nyonoona endagaano y'ebigambo,
olwaleero kikoma megana n'amanyago megana n'ekigambo ekyo megana n'ekyazimbiwa ekyo mu famire yewaffe mu linnya lya Yesu ekigambo kyonna ekyaweebwa endagaano eyawandiikibwa endagaano eyakolebwa endagaano eriwo olwaleero okowula endagaano ya Yesu endagaano enamu mu linnya lya Yesu megana n'ekintu ekyo menyamenya okubeerawo kwawe nyonoona okubeerawo kw'omulabe nyonoona ebirowoozo ebyo byawala Mukama ndwera onongoza taata wagenziza bukya Mukama njagala atambule naawe Mukama njagala mpereze naawe Mukama njagala nkunywere njagala mwole naawe nyigiriza raya bazenderere bazendarababa nyigiriza obwenzi bw'olaba mu famire y'ewamwe nyigiriza obwenzi bw'omu famire y'ewamwe menya sesegula kuba ekikyoyo ekyo ekirina okwegata ebirowoozo okwegata n'abaana okwegata n'ab'eŋŋanda ebirooto ebikyamu ebirooto ebibi ebirooto ebyokwematiza ebirooto ebyokwegatta ebirooto ebyokwegattanga ebirooto ebikyamu ebirooto ebigoberera amanya mu linnya lya Yesu ebyamenya olwaleero megana olwaleero nyonoona olwaleero menya nyonoona awabadde ebigambo ebikya awabadde amanya agafa awabadde ekivume mu famire awabadde ebyokwematiza mu linnya lya Yesu okwaka Mukama asumula abantu be menya Mukama asumula abantu be afugira munaya menya kuba Yesu yamba mwana wa Dawudi yamba awabadde ekyasiba awabadde omutego gwawamba awabadde emikuwa egyasiba awabadde ekinnya ekiwanvu awabadde emitego egiwambye awabadde ebirowoozo ebyawambibwa awabadde ebirowoozo ebyawambibwa awabadde okwaka okwawamba awabadde ekivume mu famire ekiwambye abaana abato n'abakyali mu mbuto abaana bawala n'abobulenzi nga bakyali mu myaka emito naye nga batandise okwegatta mu linnya lya Yesu olwaleero tulumbagana ekyoyo ekyo kireeta okwaka ebugumu mu mubiri olwaleero nombagana ekivume ekyo ekivume ekiwambala famire ekyo ekivume ekiyambala famire ekyo ekivume ekyambala famire mu linnya lya Yesu olwaleero tekawo ekomo awabadde ekivume ekyo awabadde ekyoyo ekyo awabadde obubalagazi obwo awabadde okwaka obwo awabadde okwematiza olwaleero tumekana olwaleero tukimenya genda maaso lwana mazenda yarababababa menya megana nakyo nyonoona ekyoyo ekyo ekikyamu nyonoona amanyago Mukama yenze embasiyo yekwoyigiriza engalo zago okulwana okuyita muze wanabera abanalokoka mu linnya lya Yesu megana menya nyonoona
ebadde birondola ekirondola famire ekirondola amanya ekyekirondola ekibadde kirondola olwaleero mukama kikoma niteekawo ekomo ekyekyayonoona endowooza y'abaana ekyayonoona endowooza y'abazadde ekyayonoona endowooza eyo ekyoyo ekyo ekyabadde kyawamba emwoyo ogwo ogw'obwenzi ogwawamba ogwateeka entuulo yayo mu famire mu mitima gy'abantu olwaleero mukama nkowola omuliro okowola omuliro gwokyeyokye gwokyeyokye buli awabadde ebikyamu omuliro gwokyeyokisibe rabasekayaraba mulinyala yesu mulinyala yesu twokya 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 emigwa twokya ebikoligo twokya empingu tukulawo amakomera faya buli ekibadde kyasiba buli ekibadde kyawamba buli ekibadde kyawamba faya buli abadde okulemererwa buli abadde kuda amabega buli abadde yokya amawanga gagana agamawanga gasigala amabega amawanga gagana okugobebwa amawanga gabadde gali amabega olwaleero lukowola faya agamawanga go agamawanga gabadde galemeddewo agamawanga gasigadde eggwanga eryokwaka eggwanga ery'okwezi eggwanga eryo ery'eggwanga lukowola faya toloka ramazekaya mazekaya rakababa mazekayara mazekerebababa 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 endowooza yalina okubeera y'eddembe ramazekaya ramazekererebo totoloka twokya emikuwa ekibadde kyasiba twokya emikuwa ekibadde kyawamba twokya emikuwa ekibadde kiwambye twokya ekyemikuwa tugyokya emikono gy'omubi ekibadde kyekusibye endowooza yebadde wambye olwaleero twokya buli endagano eyaliwo twokya amanya gogedaesebwa twokya ekibadde ekiremesa ekibadde ekikunemesa ogenda mu maaso mu nsonga eyo twokya mu linnya lya yesu twonoona ebikunesebwa tukowola faya yokya endagano yokya ebirowoozo ebikyamu yokya endowoozo embi yokya olwaleero yonoona ekivume ekibadde mu famire ekivume ekibadde waka ekyekivume olwaleero kikoma wano ekivume tukyonoona ekyekivume faya ekyekivume kikoma ekivume kikoma raya basekaya ramazendelelelebo ramazekaya rabababa mukama tuwa obuwengula obukofu mukama tukuwambatire ekibadde kisibe waffe mukama ntuma nange nagenda mukama nkyusa nange nakyusa abalala mu linnya lya yesu ekibadde ekiganyewo ekibadde ekisibyewo ekibadde ekivume ekibadde ekikoligo ekyekikoligo leero kimenyeka kigwa ku ttaka ekikoligo kigwa ku ttaka kigwa genda maaso ekikoligo ekyo ekibadde kiwambye
ekikoligo ekyo ekibadde kisibye ekikoligo ekyo olwaleero kigwa wansi n'amafuta ga Mukama gakisuula wansi ekyo ekikoligo njagala tulumbagane ejjenge erirwanagana n'obufumbo. Empologoma eyeziiza bulijjo mbagamba Samusoni bwe yali agenda kuwasa yasinkana na mpologoma. Eri abagenda mu bufumbo balina empologoma gye balina okusinkana nayo bamegane nayo, ate abali mu bufumbo bamegana na Agali. Katonda alina omuntu gwe yakutegekera gwolina okusinkana naye, naye gwe okumusinkana waliwo empologoma erina okufa. Tosaagisa kintu ekyo. Ate eri abo abamala okuyingira mu bufumbo omulaba agolokosa ba Agali babeere nga baleese obubalagaza obulumi mu bufumbo, buli omu yimira ku magulu go. Twagala kulumbagana mpologoma. Let's all stand up. We want to confront them. Buli omu yimira ku magulu ge n'ensonga eri serious nnyo. This is an important eri issue. abatannaba kufumbirwa muyina ekintu kye muyina okuyitako. There are those who are not yet married. There is something you have waliwo to load pass bloka gyolina by. okuyitako. Eri abafumbirwa To those who are married, omulaba akutega Agali. the enemy brings Hagar Teeka before you. emikono mu bbanga mukowole nti Yesu. Yesu, Ddoboozi ddene Yesu. Yesu, Nkwebaza nkwebaza. ebyawandiikibwa byawandiikibwa kutulabula, Byawandiikibwa tulabula. byawandiikibwa okutulaga entalo bwe zibeera. Okutulaga entalo bwe zibeera. Nkwebaza Nkwebaza. Samusoni bwe yali agenda okuwasa, Samusoni bwe yali agenda okuwasa nga tannaba kuwasa yalwanagana n'empologoma yalwanagana n'empologoma eyali emuziyiza okuwasa. Nange olwaleero omulabe Sitaani alinga empologoma. Waliwo ebiziyiza, waliwo ebinziyiza eri obufumbo bwange. Nyambala ekiruyi, kyogeze buyinza, nyambala ekiruyi ku lw'obufumbo bwange. Empologoma eno, load block eno ebadde nziiza eteva eri Katonda naye ng'eva wa mulabe. Ngirumba leero mu linnya lya Mukama. Ngulumba, ngulumba. Yingira mu lutalo
obuligame omwoyo gw'okwaka ogwo okukuyingiza mu maka mangi okuleta abakyala abangi ekyoyo ekyo ekireeta obwavu ekyo ekyoyo kireeta enjawukana ekimenya amaka ekimenya famire mu linnya lya Yesu gomegana ne Agali gomegana n'ekyoyo kya Agali mu linnya lya Yesu menya kikolere fire yokya ekyoyo kya Agali yokya ekyoyo kya Agali yokya ekyoyo ekiziyiza yokya ekyoyo ekyo bireeta compromise ebireeta okufumbirwa n'omwami alina omukyala we kireeta omukyala genda omwami alina abaami be mu linnya lya Yesu ekyoyo ekyo tukikolera fire tukyokya masekati gaffe tukyonola masekati gaffe tukimala masekati gaffe mu linnya lya Yesu fire ekyo ekyoyo ekyo kikuzaala abaana basibamu abaana ne batayaya ne bafuka erebo ne bafuka abalabe abafamireyo mu linnya lya Yesu tukikolera fire tukimenya tukyonoona fire twokya buli ndowooza twokya buli kubeerawo kw'omubiri twokya buli amanya amakyamu twokya buli kivume ekibadde ekyawamba famire ekyawamba eggwanga ekyawamba abaana ekyawamba ebirowoozo twokya buli ekyawamba buli ekiziyiza buli ekikuza amabega buli ekikuleeta wansi buli ekikusuula ababadde ekifume ababadde okwaka ababadde okwematiza ababadde obwenzi ababadde ekyoyo ekyo ekikuza amabega yokya ramazendererebo mazenda yaramababa mazenderebo seka yaraba Mukama tukyeka ekivume roll with a reproach njagala tulumbaganire wamu omwoyo gw'entalo gubindabinda mu ggwanga lyaffe awamu n'omwoyo gwa accident and the spirit of accidents. kusa yali disande kusande omu kubakkiriza omwana we yamuleka mu motoka omwana wa myaka 5 omwana bwe yalaba nga taata we amuleseemu naggulawo agobere taata takisi nemubirawo nemutirawo awo kyankoze bubi nnyo. On Sunday, one of the believers had left a child in the car. When the child was not seeing that dad return, she went out and was following him and was knocked by a car and died on spot. olwaleero mu ku batabani bange mwana wa mwannyinaze mwana wa myaka 5 takisi emukubye nemutirawo. Today, one of my sons, a son to my sister, was knocked down by a taxi and died immediately. okufa kw'abaana abato si kwa bwa Katonda. The death of infants or young children is not ddoboozi lya divine. Falaawo liryagala abaana abato. It's the voice of Pharaoh that desires the young twagala children. kulumbagana mwoyo gwa kufa We eri want abaana to abato. confront the spirit of death to the young children. twagala kulumbagana mwoyo gwa accident. We want to confront the spirit of accidents. senga oba otunulidde accidents mu bodaboda ziri waggulu nnyo. If you're to look at the accidents on border borders, the rate is very high. tuse ku ddala nga tubimanyidde ababodaboda kati ekyo kabonero kakuwambibwa mu birowoozo. We've reached of a level of getting used to it. It is a sign of being captivated in the thoughts. tukozesa obuyinza n'amaanyi okuzikiza omusaayi oguyiika mu ggwanga lyaffe nga weetuli. Let's use the power and authority to quench down the blood that is being shed in our nations. n'omusaayi ogwagala oguyiika ku lw'ebyobufuzi. And the blood that is to be shed regarding politics. enfa abakulu gye bafaamu si nnungi n'akatono. The death, the way the honorables are dying is not an twagala easy kuyimirira matter. nga bannayuganda.
We want to stand as Ugandans. atudde yimirira tuli mu lutalo. Sister yimirira tuli mu lutalo. Let everyone stand up because we are in warfare. Mikono mu bbanga kabonero ka buyambi Mukama atubeere. Lifting up our hands is a sign of asking for help to Ddamu the omukoole Lord. nti Yesu Yesu, nkwebaza olw'ebyawandiikibwa nkwebaza olw'ebyawandiikibwa. otugambye mu Yeremiya Otugambye mu Yeremiya essula ya 29 essula ya 29, mwagalize ekibuga emirembe mwagalize ekibuga emirembe olw'emirembe gyakyo, olw'emirembe gyakyo, nammwe munaaba n'emirembe. nammwe munaaba n'emirembe. Lino ly'eggwanga lyange Uganda, Lino ly'eggwanga lyange Uganda. nyimiridde mu kituli Nyimiridde mu kituli ku lw'eggwanga lyange Uganda, olw'eggwanga lyange Uganda, olw'obutemu obuli mu ggwanga Uganda, olw'obutemu obuli mu ggwanga lyange Uganda, olw'omusaayi oguyiika. olw'omusaayi oguyiika. Tuyimiridde mu kituli Tuyimiridde mu kituli okulumbagana ekyoyo ekyo okulumbagana ekyoyo ekyo ekibanja omusaayi ekibanja mu omusaayi linnya lya Yesu. mu linnya lya Yesu. Tuyina omusaayi ogwayiika Tulina omusaayi ogwayiika gwe twetaaga gwokka, gwe twetaaga gwokka, omusaayi ogwogera ebirungi, omusaayi ogwogera ebirungi, twogera eri omwoyo ogwo twogera eri omwoyo ogwo okutta abaana abato, ogutta abaana abato, omwoyo gwa akisidenti, omwoyo gwa accident, omwoyo gw'entalo, omwoyo mu gw'entalo, byobufuzi, mu byobufuzi, mu linnya lya Yesu. mu linnya lya Yesu. Tukulumba, Kulumba, tukulumba. kulumba. Yingira mangu ddala mu lutalo lw'omwoyo ogw'omwoyo ogwagala omusaayi, ogw'omwoyo oguyiwa omusaayi, mu linnya lya Yesu. Olwaleero tulumbagana ekyoyo ekyo, ekyoyo ekyokufaana amagombe, mu linnya lya Yesu. Olwaleero tumegana nagwo. Ekita abaana wagamba mu kigambo kyo, abaana kirabo eri abazadde, ekirabo ekitaliko obuyinike. Mukama olwaleero tugenda abaana baffe tubagema, olwaleero abaana tubagema eri akisidenti ery'okufa, okufa kw'abaana bato, mu linnya lya Yesu. Emyoyo gy'okufa, emyoyo gy'obusamize, emyoyo gy'okuwongayo baana, emyoyo egiwamba abaana, emyoyo gy'akisidenti egyo, emyoyo egyo egy'okuwayo abaana, ekibuuza abaana, mu linnya lya Yesu. Olwali abantu bateekako omusaayi gwo, tubeetoolooza n'omusaayi gwo, mu linnya lya Yesu. N'abantu baffe tubawongayo, awabadde ebyadduka, awabadde ebyakusene mu makubo, mu linnya lya Yesu. Tuwongayo eggwanga lyaffe, tuwongayo amakubo gaffe, awabadde ebifo nga byagala musaayi, mu linnya lya Yesu. Ebifo ebyo tubisiringa n'omusaayi gwa Yesu, omusaayi ogusinga, omusaayi ogwogera ebigambo ebirungi, mu linnya lya Yesu. Tukobola okubeerawo okwo, ekibadde ekita abantu, ekyonoona abakulu, ekita abakulu, entalo mu bakulu, entalo mu bufuzi, entalo mu bakulu baffe, entalo mu bagwanga, entalo mu linnya lya Yesu. Mukama weereza okubeerwa. Taata wange tudda, tugaana buli kigambo, tugaana buli njala, tugaana awabadde ennyonta, awabadde omululu, awabadde enkwe, awabadde okulwana, awabadde ekiziyiza, mu linnya lya Yesu. Mukwano gwaffe weereza okwagala eri eggwanga lyaffe. Mukama weereza okuganja eri eggwanga lino. Twenenya awabadde okufa. Mukama tutwala amaanyi n'obuyinza okukoowoola okubeerawo okwo, kukoowoola obukumi okuva gy'oli eri eggwanga lyaffe Uganda. Kuma abooluganda baffe, kuma ba MPs baffe, kuma abafuzi baffe, Mukama kuma abakulembeze baffe, Taata kuma abasumba baffe, mu linnya lya Yesu. Awabadde ekinoona omusaayi, awabadde ekita abantu bano, awabadde ekinoona, awabadde ekyonoona, mu linnya lya Yesu. Mukama weereza okubeerwa. Tuwongeyo eggwanga mikono gyo.
njagala tukasikayo obusale nga tusembera okumaliza. Ensi y'omwoyo nsi ya nabaddala. Status gy'obeeramu mu by'omwoyo, the status you are in the spirit, byebintu by'olaba. are the things that you perceive. Abasinga obungi ku mmwe Most of you, okulaba kwammwe temulaba bamalayika, mulaba bafu. in your perception, you don't perceive the angels but only the dead. Twagala kukyusa mbeera eyo. We want to transform that situation. Ngambye twagala kukyusa mbeera eyo. We want to transform that situation. Wonna w'onoosoma Bible Wherever you read in the Bible, ejja kulaga abasajja ba Katonda oba abaana ba Katonda it will show you the men or the children of God. ng'ebibakyalira babeera bamalayika. When what visits them are the angels. Bwe kibeera nga ggwe olabamu bafu, If you are only visiting twagala the kuzibikira dead, kkubo then you want to block that channel emyoyo gy'abafu mwe gibadde giyita, where the spirits of the dead have been otandike passing, okulaba ebintu ebirala by'olina so okulaba. that you may behold and see the things you Toli want to suppose see. kubeera ng'oyogera n'abafu, You're not meant to speak to the dead, oba nga weegatta n'abafu, or having sex with the oba nga dead, weegatta n'ebisolo. or having sex with the Tula emikono gyo mu animals. bbanga omugambe Yesu, Yesu, ddoboozi ddene Yesu, Yesu, ngogola ensi yange ey'omwoyo. ngogola ensi yange ey'omwoyo, Kyogeze buyinza, ngogola ensi yange ey'omwoyo. ngogola ensi yange ey'omwoyo. Kankujjukizeyo kano. Eriya bwe yamanya nti alina obuyinza, When Elijah knew that he had the authority, yagamba tewajja kuba nkuba newankubadde omusulo. he said there will be no rain or dew. Yali ayogera na bwengula. He was speaking to the realm, Emyaka n'agiteekawo and he mentioned the number of years, n'asirika. and he kept quiet. Tusobola okwogera n'obwengula We can also speak to the realm, okuzikiza obubi obutambula. block all the evil that is moving Yogera eri around. obwengula Speak to the realms okuzikiza eri ebitambula. to block the evil moving Mukowa around. Yesu, Yesu, nkwebaza. kwebaza. Ensi y'omwoyo Ensi y'omwoyo erimu abaweereza erimu abaweereza abalina okumpeereza, abalina okumpeereza, be bamalayika. be bamalayika. Naye bye mbadde ndaba Naye bye mbadde ndaba ne bye ndoota, ne bye ndoota, waliwo ekikyamu. waliwo ekikyamu. Njogera eri emyoyo emibi. Njogera eri emyoyo emibi. Siri suppose kwogera nammwe Siri supposed kwogera nammwe, newankubadde okwogera nange. newakubaddemu okwogera nange. Ekkubo mwe mubadde muyita, Ekkubo mwe mubadde muyita, amakubo gammwe amakubo gammwe ngafuula buseerezi, gafuula buseerezi, mbaziba amaaso, ziba amaaso, mbamalamu amaanyi bamalamu amaanyi. mu linnya lya Yesu. Linnya erya Yesu. Lumba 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 mangu ddala mu linnya lya Yesu. Mulamu n'omulamu awabadde enkolagana n'ensi y'abafu, awabadde njogera n'ensi y'abafu, awabadde njogera n'emizimu, awabadde enkolagana n'emizimu, olwaleero mutwala amaanyi, olwaleero otwala obuyinza okuziba buli kubo, okwonoona buli ebikola, okwonoona buli ndowooza ebadde enkyaniga n'endowooza yange mu linnya lya Yesu. Endowooza ey'abafu abo, okukyalira okw'abafu okutandika leero, Mukama teekawo ekomo, tuteekawo ekomo, tuteekawo sitoopu. Siteekeddwa kwogera nammwe, siteekeddwa kubakyalira, temuteekeddwa kunkyalira mu linnya lya Yesu. Mukama aweereza kigambo, Mukama aweereza okubeerwa. Nyonoona endowooza, nyonoona enkolagana, nyonoona amaanyi amakyamu, nyonoona amaanyi amabi, nyonoona amaanyi ago, nyonoona amaanyi g'ensi eyo. Maseka yaraba ensi y'abafu, awabadde abafu, awabadde abakyamu abo, awabadde emyoyo emibi, awabadde emyoyo gy'abafa, awabadde emyoyo gy'abenda, mu linnya lya Yesu menya megana nakyo. Ntondawo okubeerawo kwa malayika. Jangu otukyalire ensi y'omwoyo, jangu tubwikulire, tutambule mu kubeerawo kwo, tutambule mu maanyi go, tutambule mu kwolesebwa kwo,
mukubeerawo okwo mu linnya lya Yesu. Ramasetele gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange emirimu gyange obulamu bwange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange obulamu bwange omwoyo gwange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye omwoyo gwange obulamu bwange omutima gwange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ebyenge byonna mu mwoyo gwange ensalo zange mbere omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Gaziye obulamu bwange ebyange byonna mu mwoyo gwange nami omukisa. Gaziye ensalo zange ayi Mukama, gaziye ensalo zange mbere omukisa. Ebyeno byange eno wange ebiriyo byange byonna bitwala kyatulete Wange, wange wange, wange wange, nabitwala. mumaaso wange emabega wange waggulu wange ne wansi wange Wange, wange, nabitwala. eno wange ebiryo byange omukisa gwange bonna gutwala. Wange, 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 nabitwala. ebiryo byange omukisa gwange bonna gutwala. Wange, wange, nabitwala. waggulu wange ebiryo byange emikisa gyange kyonna nkiwanulayo. Wange, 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 nabitwala. eno wange wange ebiryo byange byonna bitwala. Is upon me, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord God is upon me, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord God is upon me, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord God is upon me, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord God is upon me, and the devil knows I am a winner. The Spirit of the Lord God is upon me, and the devil knows I am a winner.
byange Nyingite, nyingite mu biro byange. nyingite ze mu biro byange Nyingite, nyingite mu biro byange. nyingite nyingite mu biro byange Nyingite, nyingite mu biro byange. Haleluya! Nga tumaliriza As we conclude, muddeeyo muloote ebirooto ebirungi go back and get good dreams. muddeeyo muloote ebirooto by'abamalayika Back and get the dreams of the angels. ebirooto eby'obuwanguzi The dreams of victory. ebigere byo birinnya mu bifo ebinene May your feet go to great places. ebigere byammwe birinnya mu bufumbo May your feet step into ng'oyise mu knowledge. masa amatuufu When you have gone through the right channels togenda kudda mabega and not to backslide. kubanga gwe wakkiriza mulamu For the one you accepted. tuwangudde katwatula ebigambo byekisa n'eddoboozi ddene ekisa Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwo ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. kama batubeera omukisa May the Lord bless you. temusubwa kusaba kwa lwakutaano ekiro Don't miss the Friday overnight. tukyagenda mu maaso n'ensonga zino baako booleeta ku sande We are continuing with these issues and come with someone on Sunday. esaavisi enkya temugisuba mukama batubeera omukisa